Ebbaluwa ey'okubiri Pawulo gye yawandiikira Timoseewo. Timoseewo ey'okubiri Essuula 1. Nze Pawulo, Katonda gwe yasiima okuba omutume wa Kristo Yesu n'okutegeeza abantu ebifa ku bulamu obwatusuubizibwa bwe tufunira mu Kristo Yesu, mpandiikira ggwe omwana wange omwagalwa Timoseewo. Katonda Kitaffe ne Yesu Kristo Mukama waffe bakukwatirwe ekisa, bakusaasire era bakuwe emirembe. Neebaza Katonda gw'empeereza mu mwoyo omulungi nga bajjajjange bwe baakola. Bulijjo mmwebaza bwe nkujjukira nga mmwegayirira emisana n'ekiro. Bwe nzijukira amaziga ge wakaaba, neegomba okukulaba ndyoke nzijula essanyu. Nzijukira okukkiriza kwo okw'amazima era ne jjajjaawo Looyi ne nnyoko Ewuniike kwe balina, era kaakati nkakasa nti naawe okulina, kyenva nkujjukiza okuseesanga omuliro ogw'ekirabo ekiri mu ggwe Katonda kye yakuwa bwe nakussaako emikono gyange. Mwoyo Katonda gwe yatuwa tatufuula bati wabula atujjuza amaanyi n'okwagala n'okwegenderezanga. N'olwekyo tokwatibwanga nsonyi okwogera ku bya Mukama waffe wadde kunze omusibe we, wabula naawe bonaabona olw'amawulire amalungi ng'oyambibwa amaanyi ga Katonda eyatulokola n'atuyita tube babe. Ekyo yakikola nga tasinziira ku ebyo bye twakola, wabula ng'asinziira ku kuteesa kwe ne ku kisa kye kye yatukwatirwa ng'ayita mu Yesu Kristo okuva edda n'edda lyonna. Kaakano ekisa ekyo kitegeereddwa mu kulabika kw'omulokozi waffe Kristo Yesu eyajjawo okufa n'aleeta obulamu obutaggwaawo ng'ayita mu mawulire amalungi. Katonda yannonda ntegeeze abantu amawulire amalungi ng'omutume we era omuyigiriza, era kyenva mbonaabona bw'entyo. Kyokka sikwatibwa nsonyi kubanga mmanyi gwe nakkiriza, era nkakasa nti ayinza okukuuma ekyo kye namuteresa okutuusa ku lunaku luli. Gobereranga ebigambo eby'amazima bye wawulira njogera, era nywereranga mu kukkiriza ne mu kwagala bye tulina nga tuli mu Kristo Yesu. Ekirungi eky'omuwendo kye wateresebwa kikuumenga ng'oyambibwa Mwoyo Omutuukirivu abeera mu ffe. Omanyi nti ab'omu Asiya bonna banjabulira. Mu abo mwe muli Fugero ne Erumogene. Mukama akwatirwe ekisa ab'omu maka ga Onesifolo, kubanga yambeesabeesa emirundi mingi era teyakwatibwa nsonyi olw'okubanga ndi musibe. Bwe yatuuka e Roma yafuba nnyo okunnoonya era n'anzuula. Bw'alituuka mu maaso ga Mukama ku lunaku luli, Mukama amukwatirwa ekisa. Era ggwe omanyi bulungi nnyo byonna bye yakola mu Efeso.